kuvambuza twafuna okusitibwa tukyaleko obugenyi eri embuga bazze bagoberera Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga okuva lwa fasi wa Ddamula wabaawo abantu ab'ensa nga bagenze mu kikolo eky'obufumbo abayita n'abalamusa n'abawa n'ekirabo n'abasibirira. Oweekitiibwa bulijjo akubiriza nnyo abavubuka okuwasa nga bukyali era kino kyayagala era bwe yawulira nti ngenda kuwasa yankubiriza nnyo nga waayi onoolinda kukaddibwa. So musanyufu nnyo olw'ekyo kye twatuukako era tuyise wano twozaayoza n'okutubuulira nga oli musanyufu ne mukyala wange fumbo bunyumira obunyumira. I got a beautiful woman and she's she's everything to me. Tunyumirwa n'olulo luno luwera era tukubiriza abantu abatannawasa banne muwase nga mukyasobola okudduka ne ku baana muwase nga mukyalimu n'amaanyi aganyiigagana naye ojja kgenda owase nga oli mukadde omukyala akunyiize omutima gukutuke. Katikkiro atubuulidde nti obufumbo bwaffe embaga yammwe abantu naye obufumbo ki lwaffe mukyala nga atera okuŋŋamba it's about the two of us. Bino byaffe tobiyingiza mu bantu balala naye ate n'ebizibu ebituuka mu bufumbo ate biba byamu n'essanyu liba lyaffe. Kati muli bantu abagamba nti awo bajja kugira ffe twasiimye wasiba gavu wano. No, it's just a privilege kubanga gwe Katikkiro olaba ayita bameka, so mukisa gw'amaanyi ate tetusobola kutekinga for granted. Ffe abamu ku batono Mukama baalonze gye tumusisinkane to share words of wisdom face to face. It's very important. Gwe kusoose kubanga nze siri mukyala muganda, mukyala musoga. It's my first time but for me I am abasoga tugamba omwami kyakoba nze nakyenkoba, so I just follow my husband as my leader. Of course this is not an everyday thing, just to be honest. Era wedda ayogera ndi nervous but I later made this with it. Yeah. Bible yatugamba nti Mukama ajja tutuzanga ne bakabaka, so tuli wetwabibala webiri aye kakati abanaku kigenda obbaluma nedda abanaku kigenda obbaluma naye ate kakati ekiddako muddanga etali ewa tugenda kubeerako mu misa olumwami bamuyita Solomon Mwanguzi wa Print Creations yagambye tiketi yazimaze kati tunoonyanga egye tutuuka mu Roma tusabe misa ku makya abanaku balumwe ngara nze nkugambye simanyi mufumbire ofuma bunyuma.